Nigeria bamwita sister Osinachi muyimbi ayimbe nyimba za moyo ayimbe nyimba za dini chigambiwa nti omwami we gwabadaina mu abana yamusambye namujja mu bulamu bwenso bw'omu kamala bw'otunuulira ku luyimba lw'omukyalo baita cry baita cry bw'oluwuliriza bulungi olabira dalanga yali ayimba ku kintu ekyali mu bulamu bwe ekyali mu bufumbo bwe yali. I'm not here to advocate for divorce. Omwenze njagala nnyo bulamu. Omuntu azanyira ku bulamu bwange ne wemba nakajja wenna ku bbiri nzirukayo. Omuntu azanyira ku bulamu bw'omuntu. Bazadde bafa abajja abaana bammwe ebintu we bigaana. Mubanirize kuba bantu ddala abakyala. You really know what's happening there. Baganda bange abali mulimu gwenkola abali mu butala muve kwano propaganda yabagenda kunda bachi they are going to call you names, they are going to stigmatize you bakubole bakuyite ebinya byonna byonna ebibi, but singo ofira yo they are going to say kale singa yavayo kale singa yagamba kale sije bulijo yabiyimbako ngoli wali tugenda kuzi wali wa msumbom era nageza ku Instagram ye bwati ngagamba omukyalo ono yagenda yo ebuwe namubulire byali bimuluma omukyala nageza ko okumukansolinga ngo omuntu omukulu nga mubulira ku kya domestic violence niyo omukyala yageza ko kulabanga kyasolo okwenjiwa ndingo obulumi omwami obwe yali amuyisamu nagamba kanzireyo banji bati okuva mu makaga bwe gebali mu muvo kuva mu makaga olwabaana kubanga ebiseera bisinga omukyala bwova mu makaga mulimu abaana b'olumu basobola okubona abona abaana olumu basobola obutasoma mulimu ebintu otasobola kugumiikiriza kintu mukyala munange kikwatagana n'obulamu bwoto kigumiikirizanga ate nsaba tuyige nnyo okukola buli bwobanga osobola okubanga ofuna ekiddako tosobola kusigala bantu wakunyigiriza Katonda ayagala obufumbo Katonda yagala nnyo tubeera ababiri. Naye Katonda tanyumirwanga kwa kulaba nga tufiira mu bufumbo. Your wife is not your child into inokwata omuggo omukube. Bambi baffe, mbazza tuna lwaki mukuba abakyala. Lwaki mutukuba. Lwaki mukuba abakyala. Fe tetuli baana bamwe tuli bantu bakulu mwe twasanganga tukuze. Lwaki osanya w'obulamu bwange nga wansanga ndi muntu mukulu? Sana n'ofuna abakuba anajja wano n'akuba. Gwanga gwe oli presenting at those men. Lwaki mutukuba? Lwaki mukuba abakyala? Katonda tayagala divorce naye Katonda tajja kunyumirwa mbazi atone ngo zitidde mu nyumba olw'okuba simanya nkuuma obufumbo. Simanya mukugamba mabeerawo ne banyigirizibwa nkugambye wawuliriza akayimba k'omukyalo yakafulu mu mwaka gumwe mabega naye yali ayimba ng'olaba ayimba ebiri mu bulamu bwe ngaalumwa naye nga kyamanyi boogera ne bakuyita amanyi ne bakuyita amanyi naye nga tebamanyi nabagamba obufumbo kibeera mu nyumba wakati wange ne mwami mbaziira nange bwe bufumbo si Facebook mazima I'm out ogenze ngenze tetumaze kulya send no to domestic violence mazima Did you sing a monkey as a young man? Never tell me a secret. Never tell me a secret. Never tell me a secret. Never tell me a secret.